kabaka n'olunaku walumanya mukwano gwange nti mwami Pacifico anaafuuka mu kifo ky'omusebe. Taata kabaka obukulembeze buva gy'oli. Tumuteekawo mikono gyo Katonda wange Mukama. Ye gw'aba amukulembera mu pulogulaamu ze zonna ennaku z'omwezi zigenda okutuuka 14. Mukama Katonda wange nga ggwe omuyisaawo. Kabaka ng'abagamba obutaaga Saala. Amazima Katonda wange ggwe omukulembera. Kubanga awatali gwe talina kyasobola. Naye yeekwasa gwe mukwano gwange gw'asobola omukulembera. Taata kola emikolo gyali gwetwalira amatwale mu bulamu bwe ne mu kampeyini ze zonna bw'oba ofuga bw'oba obeera durayiva w'emmotoka ye mwoyo mutukuvu tumuyise yaba akuyamba. Kabaka fuga okole ebyekisa ez'obulamu bwe kubanga amazima akwesize. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza mu Kristo Yesu. Tweyanziza maama.